Atendeze wagulumizwe oishitafe tonda ni mama na mugereka aba wango wangwa mawangiri bwago bogombogo chewa gura elizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamseza ko bachika na mwena aba mpuliza mbitibia mwebye njauro tuwabaza chitafe tonda ni mama na mugereka wepo ni bajaja fe mbitibia mwebye njauro na te kwa kade kanu keturimu akuwa kuchusibwa kwensi ya fe umonda wepo ni wabwedu. Katonda tude monda monze alamsa katonda tude monda mugwe. Nga katonde ye tengerede, uliwa dembe okupuza omutima go. Ukutakanya na mbigambo byo gendo kubeda ngo uliriza kusabo bisure muguruka. Weyongere no bula mubo. Oba obikoze se okubeda nga ozukusa mazima aga kutudem. Gata tuna kubeda nga tutandika ebaruwa ya kadekano. Njagala mbawe muko. Nadala kubaruwa jetuva bajibava jemvo kusoma jajafe na mzinda jatu wade kukwe tegeka. Miaka anga ena emabega nari neba se nenda ba ichiziki tize change ngachimvamu ngachikoze emikono ejiri nganga ejisaba nichogire chigambo chimu ntike kade. Nechimara nechinziramu. Chino, nzizeyo nenzijukira. Vwashi omuntu wange, wawabweru. Kubanga, akakunizo kano kari wakati womuntu wawabweru no omuntu womunda. Omuntu wawabweru nga yete gese okubeera nga adda mu munda okubeera obumu. No omuntu womunda. Chino chiri mburi motonzi yenna. Nsonga lwaki mwino kutegera ng'omutonzi otuddemu ebirungo bibiri ekitangaala n'ekizikiza. Yo outer you kyekizikiza kyekisikiriza ky'olaba wansiwo ekyo nayo gwe naye akakunizo kali ku balansinga oba okubonga ensi zine ebbiri okubeera nga zikwatagana. Eye chitanga langa ye mwoyo wa mtu kufoyo gora wa mundabiru wa atude mu mutima deni nechi sikirize echo. Ataraba anga kuchi sikirize nga chogira uochiraba towe ikanga norogoza antipakuloze. Aa. Oyabera mtu wa waweru. Atengo inano mtu wa munda. Nga byo nabiri wa mu. Elanga tebi yao kana na mubiri go. We wawo. Ebaruwa ea kasera kano eva wajaji afe kitinda ne mama na kitinda omulamwa guri kubwerufu. Obwerufu nentegera eyo mitendera eja waguru. Tubala msiza ko mwena abagarwa abasoma era bawuliza ebaruwa yafe. Yefe bajaja mwe kitinda ne mama na kitinda tubabuza ko wamuno kwagala. Olwa leero tuyayana okubeera nga twogera ku bwerufu n'entegeera ey'emitendera egya waggulu. Obwerufu kintu oba kirungo ky'amaanyi nnyo ekisobola okubeera nga kibayamba mu lugendo lw'amakyusa gammwe. Naddala mu mayengo agajja oba amajja agali ku ssengendo na ttimba olunaku olwaleero. Amaanyi ag'omutendera ogwa waggulu galeeta obusobozi obujja obubayamba okusobola okubeera nga muzuula ebirungo ebijja mu nsi yammwe gye mulimu olunaku olwaleero. Buli busobozi bubawa akakisa okusobola okubeera nga musenvula n'okusobola okubeera nga muweereza ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu. Buli ganda ery'amaanyi gano amajja agajja ku ssengendo na ttimba libaaniriza okubeera nga mu liyiga era mulitegeera mu birungo byammwe bye muyina mu lugendo lwammwe era mu ngeri eno ne muyaayaana okubeera nga mukola enkyukakyuka
mwebyo bimbera muyagala okubera nga mukyusa kyusa. Abagalwa, musobola okuzuula nti mutuukiriza ebyo bye mwali mwagala okubera nga mutuukiriza era nga muli beetegefu okubera nga muyongerako ebijja. Oba osobola okuzuula nti oyaayaana okuwa obudde kw'ebyo ebikyaliwo mu lugendo lwo. Buli woowa akadde n'otunuuliza nkabiriza eri ebisoomoozebwabyo mu nsi yo, ofuna obwerufu mu ngeri eno era ne kikuyamba okusobola okubeera ng'osenvula mu lugendo lwo. Ng'ekimu ku nkola ez'amakyusa ezigenda mu maaso ng'okozesa ebirowoozo byo n'empulira yo okubeera obumu, kikuyamba nnyo okufuna obwerufu. Ebirowoozo byo we bikulaga oba we bikusongera mu kkubo limu, naye omutima gwo ne gubeera nga si musanyufu kw'ekyo, kiba kiraga nti amaanyi gano abiri gabeera tegakolaganye. Mu ngeri eno ojja kuzuula nga oyina ssenga w'omutima ajja okuyamba okusalawo mu ngeri entuufu. Mixed signals about your intuitions. Abagalwa, okubeera n'endowooza n'empulirayo nga ziri bumu kikuyamba era okubeera mu bwerufu. Omutwe gwo n'omutima gwo gujja kubeera nga gukolerera wamu ku lw'obulungi obw'amaanyi aga wamu. Mu ngeri eno amaanyi go gabeera mu bumu era gabeera gakwatagana mu bumu obw'amayengo gano abiri. Okubanga kw'amaanyi gano gakuyamba okubeera nga omulisa ensi yo mu mitendera egy'enjawulo mu butonzi. Era mu ngeri eno ne kikuyamba okubeera nga obeera bumu n'ebiruubirirwa byo. Abagalwa, buli woddinganya ebiruubirirwa byo era n'oyongerako okubeera nga oyina okuyaayaana ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu, weeyongera okukulaakulanya entegeera yo n'amagezi wo ku mitendera egya waggulu. Buli w'okola kino, obwerufu bwo bwegatta wamu n'entegeera yo ey'emitendera egya waggulu. Kino kikuyamba okulaba ebintu mu ngeri ey'ekisajja kikulu era ennene, era buli kiseera n'ebeera ng'ekulaakulana mu birungo byo n'obusobozi bwo. Abagalwa, buli w'osaba ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu oba ku lw'obulungi obusukkulumu, kikuyamba okubeera nga okola wamu ne bajjajjaabo mu myaliriro egya waggulu, ku mitendera egya waggulu, higher beings. Ebintu ebirala oba ebirungo ebirala ebisobola okubeera nga kikuyamba okubeera mu bwerufu kwe kubeera nga otambulira mu bw'obulamu obw'obuliwo, present moment. Abagalwa, enkyukakyuka ezigenda mu maaso ez'omuggundu ku lw'egganda ly'amaanyi amaggya agali ku sseŋŋendo na ttimba, ebiseera ebimu enkyukakyuka zino z'amaanyi nnyo mu ngeri eno oba endala ne zibeera nga zireeta obugulumbo bw'ebintu nga tobitegeera mukadde ako. Naye w'obeera nga otambulira mu bulamu obwa kaakati, ofuna okutegeera n'okumanya kw'ebyo
ebichuka munsiyo nechichi chebitegeza erigwe mungeri eno obera n'obusobozi okufuna obwerufu obwannamaddala era osobola okusalawo kifoochi mu bulamu bwo ky'oyagala okubeera nga oteekamu enkyukakyuka mu ngeri gy'oyagala. Abaagalwa, mu ngeri eno kikuyamba okutegeera nti oyina obusobozi obukuyamba okubeera n'obumu n'amayengo agagali mu nsi yo n'okwetooloola. Katubawe ekyokulabirako. Bw'obeera nga olowooza ku biki bye weetaaga okukola olunaku olw'enkya ng'oyogera n'omuntu omulala, osobola mu ngeri eno osobola obutateeka ssira ku bubaka bumu obwandibadde obulungi mu ebyo byonna by'oba otegese ku mutendera oguddako. Naye buli w'okkiriza n'obeera mu bulamu oba obuliwo, owuliriza ekyo kye kiri era kiki kye kyogera era n'otegeera ne ki kye kitegeeza eri ggwe. Mu ngeri eno obeera weeyongera mu kubeera mu bumu mu ngeri ennyangu mu kufuna okuva mu bajjajjaabo mu myaliriro egya waggulu, abo abaliwo buli kaseera okubeera nga bakukwasizaako mu lugendo lwo. Ffe ne bajjajjaabo abali ku mitendera egya waggulu oba ebitonde byonna ebiri ku mitendera egya waggulu byagala oba ffenna twagala okubeera nga tukola wamu naawe era nga tukuwa ebbanga wakati w'ebbanga eryo erikuwa ebirowoozo byo n'ebyo by'oyaayaanira okubeera nga bitunulwamu. Abagalwa, osobola okukulaakulanya ekikula kyo ng'otambulira mu bulamu obwa kaakati, ng'obeera ekikula eky'amagezi agayina entegeera ey'okukola ebintu mu bulamu obwa kaakati. Mu ngeri eno n'osobola okubeera nga owuliriza nkabiriza ku ebyo byonna ebigenda mu maaso mu kunyumyako n'omuntu yenna omulala. Abagara, okukakkana n'oteeka omuzinzi ku nzisaayo nakyo kikuyamba okubeera nga odda mu kaseera ak'obuliwo. Tekiniiki yonna gy'osobola okubeera ng'okozesa mu kubeera mu bulamu obw'olwaleero gikozese. Buli w'okozesa enkola ezo mu kubeera mu bulamu obwa kaakati, weeyongera okubeera nga obwenyikiramu era obulamu obwo ne bufuuka bumu wamu naawe mu ngeri ey'obutonzi automatic. Era buli w'okkiriza okubeera nga otambulira mu bulamu obwa kaakati, obwerufu bwo bweyongera okubeera nga bukulaakulana mu nsi yo. Abaagalwa, tuli basanyufu nnyo ku lw'okubeera endabirwamu ey'obwerufu, ku lw'entegeera ey'omutendera ogwa waggulu, nga we musenvula mu lugendo lwammwe olw'amakyusa. Tuli basanyufu nnyo nate okwokera okukola era okukola wamu nammwe era nga tubasaba wemba mwetaaze obwetaavu bwonna mutukoole. Tuyagala mumanye nti mwagalwa nnyo nnyini ddala. Efe bajjajjammwe Kitinda ne Maama Nakitinda tubeetolooza n'okwagala. Leka kibe. Atenderezebwa agulumizibwe Oweekitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo.
Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe.